Ensonga z'amabaati zaatandika oluvannyuma lw'olukalala lw'abanene mu gavumenti okufuluma omuli ne ssaabaminisita w'eggwanga. Okukakasibwa nti baagabana amabaati agaali gawereddwa abantu b'e Karamoja, baminisita ba mu kkooti yabayita era bawere ennemba n'emisango gino mu kkooti gye buvuddeko ku lw'omukaago oluwedde. Ssaabawaabi wa gavumenti Jane Francis Abodo yavaayo n'akakasanga bw'asazizza mu fayiro 17 ezikwatagana ku mabaati. Nga wasigaddeyo fayiro nga 3 zokka ezinoonyerezebwako kati, wadde nga baali baguddewo fayiro ezisoba mu 4. We found that 17 case files, there was no evidence. There was no criminal evidence really to charge anyone. And we decided that we take an administrative action and let them refund the iron sheets either in cash or by the same quality and quantity. Kati wabadde wabawakanya okusalawo kwa ssaabawaabi wa gavumenti nga bagamba abikkirira abakungu mu gavumenti. Wabula kanso Nalukoola Luyimbazi yegatiddwako kanso Jackson Ntwatwa okulambulula ku buyinza bwa ssaabawandiisi omuli okugala emisango nga teyeebuuziddwako, okulagira poliisi okunoonyereza ku nsonga yonna wamu n'okutwala omusango gw'omulala nga kino ssemateeka emuwa obuyinza. Kawaayiro ako ke kamu obuyinza okuwaaba, okuyimiriza, okukomya bw'aba ayagadde omusango gwonna. Obuyinza okulagira poliisi okunoonyereza ku musango gwonna. Ate era DPP alina obuyinza okukwata omuntu yenna yenna gw'aba alagidde poliisi okunoonyerezebwako. DPP oba ssaabawaabi wa gavumenti yeetengeredde bwa nnamunigina. Nga bw'oba tomatidde nansalawo ye hojulira eri ye n'obujulizi obulumika ensonga yo kuba w'amaanyi okusinga ne kkooti enkulu eya Uganda. Olina kuleeta bujulizi gwe atamatidde n'obuwa DPP n'omugamba nti olaba obujulizi bubuno bw'aba gundi akulumye okutwala mu mbuga z'amateeka fe obujulizi tubulina obukakasa nti omuntu oyo yazze omusango. Yayina obuyinza okutwala omusango mu kkooti era alina obuyinza okuguggyayo matana gwe yeebuuzizaako. Kati oba oyo akujulira essaawa eno era munakujulira eriye mujulira eriye bw'oba olina obujulizi bw'oleese nga bw'ogamba minisita gundi otyanako obujulizi nga bw'olaba bubuwera bumuwe era ye apparent kkooti bw'ogamba kujulira era bw'ojulirako tonawalawosola kujulira. Bano bongedde okukakasa nti omuwaabi wa gavumenti Tawakanyizibwa kyasalawo ky'ekyenkomeredde era okusinziira ku ssemateeka w'eggwanga. Kyasazaawo tekisobola kusazibwamu oba kukyusibwa muntu yenna ne bw'abeera mukulembeze wa ggwanga. Bw'aba ng'agoberera amateeka nga bwe gali mu bitabo by'amateeka n'akola okusalawo, okusalawo okwo kwe kubeera okw'enkomeredde okujjako nga waleeteddwawo obujulizi bw'ataalina mu maaso ge n'obuleeta oluvannyuma. Constitution egambye nti naawe weetongodde, teri muntu yenna kabaani kabaani asobola kuinfluensinga era bambaabisimulagamaminisi nobody can influence the DPP. Ssaabawaabi wa gavumenti Jane Abodo yasazaamu fayiro 17 ezikwatagana ku mabaati ng'abwe ensonga ez'enjawulo omuli ebbula ly'obujulizi obulumika abazzi b'emisango, abaali baatwala amabaati okugazza mu nsimbi n'ebirala. Kanso Nalukoola z'akubyemu ebituli n'ategeeza nti bano babeera balina okuvunaanibwa mu tteeka eri ebibonerezo era libali bavunaana. Ono agasseeko nti kino kiraga ekifaananyi ekikyamu kubanga ne bannayuganda gye baddukira amateeka g'abagobayo. Tannayingira afuluma. Ekirala obutamanya tebukuggyisaako musango. Ekyo kimanyikiddwa ebbanga lyonna ne mu tteeka lyaffe erifuga ebibonerezo n'emisango. Nanno n'obwo obutamanya omuntu w'atuukira okutuula mu ofiisi ennene ezenkaniddeawo n'aba nga tasobola kwawula kikambagga ku peera n'entula naye akumala amaanyi. Ye kanso Jackson Ntwatwa agamba nti ensonga z'amabaati zaakomye kuba abadde alina okubavunaana yagaddewo emisango nga tewali n'omu asobola kugizuukusa ne bwe baba bakola batya. Oba abamu baagatwala naye ne bayitamu kisente. Ekikulu kya byonna kiri nti omuntu abawaabira agambye sigenda bawaabira. Agambye se tebagwolowooza nti waliwo omusango ye abawaabira DPP. The director of public prosecution. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukurumo.